kwaniriza ku YouTube channel no nze Zambari Blasom Kasankola nnyo bwa karabara bakumikolo muche muita MCing obo kwa MCing akumbaga njagala kuba ku binnunga mya ku mikolo gino kubimu kubiyenda binga nkoso obumanyirivu bwenda binga nkola nga MC tube ko bitutereza ati no kulaga abantu abatufa bajjo kuyamba ngo kolo mukolo guleme kufukira kizibu manye mbaga eno nunji era abantu bajesunga nyera buli mtu abera nga mbula mchayayana gwe mukolo gwe mbaga lwachi kwanga munsi tuline mbaga satu katonda ze yatua naye mbaga eliyemu yoka jobera ko ngo otegera nolwecho yuwande jukoze nyungu yagara tuline mbaga eyo kuzalibwa mbaga eyo bugole ne mbaga eyo kufa naye mbaga ebiri bakolera nkolere eyo kuzalibwa ne eyo kufa bakuyamba buyamire bajikolera kwango batotegera to bawo naye ne eyo bugole jyo kolango otegera cho vola abuli muntu ajiteka munnyo era yagara ajikole burunji naye ebintu ebifuga embaga naddala eno ku reception jengendo kutandikira ebirala tujja byogera ke mpole mpola naye nga nze musika ntunuliro ekiseera kino ekyobwakalabaala babwe kibeera ebimu tubibiwusa amaaso ate nga bikulu ekisooka kiwa byonna ebyuma kikulu omuntu agenda okwogerera omukolo kikulu okulya n'okunywa kikulu ebyo ebisatu ebisooka byolina okumanya ne bwona yambala engoye zifaanana zitya nga zifaananye zitya abantu ne batalya kukkuta mbage ja kubata mamukwane lati bajja kujetaga nibo ono abereta era mtu bajja kogera kale banange ndaba yayamba dengo ende yokunyimata yanyu abantu fa batalide ne bigambe bifana nabwe bitu songa tene bwo munakole bifana bitane emusine bwana bamulonji nge byuma sibirunji nebe to ina kucho ja kufuna mukumbaga yo era te bikugasa no reche byo bisatu bino kube bitufu wabula ekintu ekyangu yembaga obo kutukira mbudde beba kube bifananye abakube bifananye yabo betaga nenga oliko omuntu asobola kukontrolinga manya abagole temugambikako kati mwetaaga omuntu asobola kubafuganga obulungi n'ebifaananyi bibayambako okukuuma obudde ekyo kikulu tugenanga kwogera ku bigambo bino bibayambeko bwe mba muteekateeka embaga zammwe mubeeko kye mubimanya waliwo okweraguliriza ennyo okuzze mu mbaga tulina okumanya ekisooka okubeera n'emperekeza ennyingi ennyo ffe wano mu Africa oba mu Uganda tetwalina nnyo mperekeza n'olwokuba tukopa ebize okugeraageranya n'okweraguliriza kugamba nti emperekeza zino ekiziteesa maaso kutangira muntu ayinza okuloga abagole manya okuva edda nedda nga abagole abo babaloga kakati abantu baakeeranga ku mikolo ne basimba eddagala maaso wana abagole bwe bagenda okuyita abagezenya abaasooka okubitegera ne bamanya nti kakati ono babajjanga kuyita wo abagole kaweaberengawo abantu abanaasooka nga okuyitawo mu maaso bwe babawa eddagala baliggyewo abagole bayitewo nga tewali ddagala gwe mulimu gw'emperekeza ezo era batu kugamba nti naye abakulu bano bayinza okubuuka eddagala ne balibuuka kakati kye tulina okukola tuseewo n'obwana obuto kyova olaba olumu tugamba n'abagole nti bw'oba embaga iyo tokkiriza mwana wo akuzaalira ddala kuwerekera si mu bubi lwakuba abagala abamu bwekyo bagamba atabukanenze omwana wange gwe nzadde namugulidde ologo eyasooka awo n'omuleka naye olumu tuba tubataasa kubanga omwana wo kyangu okubuuka ebibamba ebiri awo n'agenda nabyo leka bali abatabivunaanyizibwako bajje basambirirewo biveewo osobole okuwona mu bibamba ebyo mulimu n'ekyebirabo kyovula ennaku zino tuvumirira nnyo n'ekyabantu okubawa n'okubakwasa ebirabo kwatugamba omuntu waakolera embaga munnange naaba ayiseyise mubintu bingi tuba tulwanye entalo naddala ffe abasajja n'abakazi mba mulwanye kati nga kyangu nnyo okulaba omuntu munnange okulowooza nti akwagaliza naye nga ase kutabula bufumbo era tulabyeko embaga ezisasika n'amaka agatabanguka ng'ebintu byavudde mu mbaga ekyo nno kiba kikulu nnyo nnyini ddala bwe mba mulonda speeches zino abantu abamu akakwata nga sala ya kitafaali mu ggulu mukwano gwange ayina okwogera gundi ayina okwogera gundi ayina okwogera gundi ayina okwogera abalala ne bagamba kakati omukwano yasooka n'ebirala kamba weemu enkola ennyangwe n'abanguyizanga embaga ekisooka ensonga enkulu gye mulina okumanya nti speech enkulu ennyo ku mbaga eyo ziri speech ssatu enkulu ku mbaga wadde tuteekamu emikwano ne gye tukolera naye speech ensinga obukulu ku mbaga ziri ssatu esooka abazadde b'omulenzi kubanga be baba bannannyini mbaga eyookubiri abazadde b'omuwala n'eyookusatu mmwe abagole ze speech ssatu enkulu ku mbaga lwaki nti abazadde abo olumu tugenda okukola emikolo gino egisooka nga abazadde abamu babadde tebakkiriza oba mwana mulenzi kwagala mwana muwala nga bakyalina akadubudubu ku mutima era ng'ebigambo bye baabasabidde si birungi so ensonga enkulu lwaki tubaleeta n'okusooka okwogera nti babeeko bebannyonnyola nti bannange baana bange mugende mube n'emirembe mu bulamu bwammwe era tubaagaliza mirembe ekyo kikulu n'abeewa muwala baagalize omulenzi emikisa amaka gabeeremu emikisa naye abamu ndabye nga tukola embaga abazadde ne babasembyayo ne boogera nga bakooye n'ebirala bingi gano nga bawa amagezi ne kwa naffe abalaba nayiga omulimu guno gw'okukola ng'obwemusi mugamanye era gabanguyire nga mukola embaga ezinaatwanguyira bino tubyogera kwaa twagala nnyo mumanye ng'abantu abatuufu
zegaza mbani nkoro kwa karabara ba ne bananga barabwe tuli era tusubira nti bomuna atukozisanga tujja kuwa yamango kwa fundi abantu abatu fabana bakorera embaga esinavam abazadde nakuzira tubogeza mangu kirwa covid nti azene bilala ne fyo kuvedda tubogeza mangu ekisoka ekyo kye nkugambye nti obukuru bwabe obukuru nye bigambo abantu bayino kubibuli yango budde bukyali nyekyo kubiri abazadde bo ruva mu kanisa mu kerezo ba muziki tabaina walawo bagenda batambula direct okugenda ku reception ne kikwanguira nti bonaba yita bajja kubaawo okusinga to kusoka rumo kuita mikwano simanyi nabandi ngatibanna tuka nolwe ekyo kyo kikulu mwino okwongera okukimanya nekyo kusatu abazadde bonna bonna boogera olumune boogera ebitama abazadde tuda kubaawo wakati weda kikana mutano kusawe mune kitundu nga boogedde ate bosanga bannaffe abeeri erije sijja kwogera boogera naawe n'okoowa naye abazadde bonna ate mulemenga gati abazadde wange tayogera ayogera katono bannanga excitement sometimes causes people to speak a lot muntu wamala okusanyuka ayogera naawe ne weehuunya nolwekyo abazadde abosanga saidi y'omulenzi ng'eyogedde katono saidi y'omuwala ate ajja kwogera bitame bosanga saidi y'omwana ng'eyogedde katono saidi y'omulenzi ajja kwogera bitame nolwekyo kumwe abatandika okukola obwemisi tubayigiriza ku byenda byeko ennaku zino bwoba oyagala abazadde boogereko ebitono tobogeze ng'enjala ebaluma tokkiriza kumala kulya bwe bamala okulya ne bakkuta ne banywa namu ye n'embaga bwe bayaba naffe abakatoliki mu nsaasira okwogera bayo ne kulwa okuba nkozesa experience gyenda bye abakatoliki omukama yabawa batambula n'ebintu bisatu ebikulu ennyo sapuli opena ne kamulali kye babikozesa be bakimanyi naye ebyo byera embaga yaabwe olutuuka omanya nti bajja kulwawo kati bw'olinda abazadde bamale okunywamu bamale n'okulya bagenda okutuuka okwogera nga n'olumu ebigambo eboogera si birungi bantu kuwulira ogenda okulaba nga n'omugole akwetaga zambaali zambaali balekeraawo ogamba abazadde balekeraawo nze mbasobola kuyimiriza abazadde era mbaleka ne batabukira omwana waabwe ensi n'eryoka ewulira ekyeneena n'olwekyo ekyo kikulu kyokimanyi kati ebirala ennaku zino kyetukola okumala olumu tubatwagala embaga eggwe mangu abantu abamu bawulira nga bankizo nnyo oyagala boogere bateeke mu memory lane yitabana nga ba ex-events babakwate batemeeteme ate memory lane terina kulwawo nnyo tuteekamu best exciting moments ze boogedde kino nenye beyadde kika kumi kinene nnyo n'osanga memory lane nga yakoze ya ssaawa emu n'ekitundu ani anaagiraba ku mukolo 10 minutes oba 5 zimala ng'otaddemu abo abantu abakulu abalina exciting moments ze tulina okubeera nazo ensonga enkulu olumu lwaki tuteeka ku employers boogere kubanga tuba tusuubira nti okyakolayo era oyagala okwongera okugula akafo ku mulimu gy'oli mukama wo omulabewo naye akulabewo olumu kyekibateesaako n'ebirala olumu ekituyisiza ba siblings oba baganda baffe kubanga tusuubira nti olumu tugenda okukola embaga zino nga ne bakitaffe abatuufu oba bamaama baffe abatuufu baafadda nga baganda baffe bano babaddewo mu bulamu bwaffe oba n'emikwano gyaffe gino nga gibaddewo mu bulamu bwaffe kyekiteesaako speech endala ezo mu nkola eyo n'olwekyo nkoze YouTube eno kubalaga nti bw'oba okola embaga oba nga muteekateeka speech si byampaka ennyo nti ono mukwano alina okwogera ono alina okwogera n'ono alina okwogera n'ono alina okwogera londamu the best key people b'osuubira nti bajja kuyamba ebigambo bibeerenga bulungi era munyumirwe embaga kubanga ekyo kikulu nnyo nnyini ddala waliwo omuze ogugenda gukula ennyo mubannaffe abagole agenda n'akwata alina abayimbi alina bandi alina culture troop alina ebintu nga lukaaga kyokka byonna ayagala abikole agenda kukyusa emirundi musanvu kyokka ye musa ayagala obimukolere mu budde kakati olwo n'olyoka olaba akavuyo mu mbaga lwaki eyamwambaza afuba kumalayo ngoye ze naye yeerabidde nti kuliko ebintu ebirala bye mwasasudde birina okubeerawo emusoba okyakutta omuzina agenda okulira ngaomugole bampakuddewo dde agenza kukyusa gwakubiri agenza kukyusa gwakusatu agenza kukyusa gwakuna agenza kukyusa gwakuta n'otabalirira bino ebirala nti nabyo wabisasudde bibeerewo ng'osasula abazinyi b'amagana nabo baagala okukuzirira nga w'oli ng'osasula ababbaani nabo baagala okuyimbira nga w'oli n'owendo ng'ayagala okubaawo n'omuyimbi ayagala okuyimba nga w'oli ate abala ne mulyoka muwoza kino omuyimbi yanyingiza omuyimbi yanyingiza saagala kugayita maalo naye tebinyuma nnyo omuyimbi okuyingiza omugole lwaki olunaku luba lulwo gwe gwe twagala okulaba ne bw'onyumye kakati ogenda n'ogamba nti omuyimbi yakuyingiza omuyimbi n'akulembera mu maaso abantu attention ne bagijja ku gwe omugole ne batunuulira omuyimbi kakati gwe n'obanga gwe weewaganya mu muyimbi gw'oyagala gw'oteeka feesi yo mu muyimbi gw'oteeka feesi yo mu muyimbi bakulabe lwaki okola ebyo mutukkirize tubateekereteekere ng'embaga munyumirwe embaga ate n'ekyokwe bw'okola ng'embaga yitako emusi mwogere mwaku advising olumu muwulire ffe tulinawo n'enteekateeka ennaku zino kati tugezaako okutendeka ba MC abalala oba bannaffe bakala abalala baba bakola ku mikolo gino okubaako obukugu bwe tubawa kino emikolo bagimanye gyawukana engeri gye tukolamu embaga si gye tukola okuhanjula si gye tukola omukolo gw'amazaalibwa oba oli ayinaka birthday party si gye tukola omukolo gwa graduation party ng'ekoleddwa ate si gye tukola omukolo ogw'omukolo omulala gwonna ogw'okusanyusa oba bantu oba bakuŋŋaanye ebyonna twogezaako okubitendeka tufune abantu abatufa banaakola nga omulimu guno n'olwekyo ku YouTube channel tujjanga kuyisaako obubaka obumuteeka ebibuuzo wansi awo tubuuze baako byetugamba olabe buli kintu bwe kikwanguyira nze nkyakuwa ng'ebyange omuntu byenfuna
Ataba mba manyo tuta bukire nyonga BMC. Lwachi. Kubango bwana okusomozwa kunene. Lwachi. Ntimu wetukora nga BMC. Ebintu bingi atabuli omagala akolere mbudda agende. Nore chorumu MC bo mulaba nganga ina byakola muwe abye kubya byatetenkanya. Okugeza ntirumu MC ogena nomganti omukore gundi agala omuyimbi gundi agala yimbe buno budde. Nakerewa. Ate gwe no lwayo. Ate nabagole mumanyo gendo okuchusa. Ne mulwayo. Omba mukoraje. Njagala mubalirira abantu banaba bazze ku mbaga yemba ne mbaga enyuma abantu buli rwogenda. No lwayo. Nokumanga abantu bakendele tebachaliwe. Bigambo tebitambula kulungi. Ngenda kusoka njogere mune ex munango no Christopher Galukando wa ex event. Yagenda kubulira okusomozwa kwa sanga yebwa bakumule ku mukoro kwa yemu kubiwa bifananye. Kafuru gwetu ina wano mugwanga da Uganda. Ndeta abantu bakugu abana akuyamba okumanya kumwa batekateke mikoro. Agenda kubulira ku experience ya mbe bifananye mino okumanya. Nzabulina kunyanga kusharinga kwebyo MC chicha ino kugaidinga mu chicha ino kola chicho lino okumanya nebimbo akuganti kino kino kijemu omuulirizenga musobola okunyumirwa mu nkola efana nawo kunji kwanga naye mu musasa MC aba mukuru nnyo ku mukoro ogwo ebintu byonna babitunulidde ye owemera ayagala kugabula agende owakeke ayagala kusala agende omutimbi naye ayagala kulaga nga bweyatimbye kakati no waliwo ne ne yayamba zo mukoro ayagala kumala yongo eso zonna ate yo na abagole abatateesa nze nagambye kino tokikyusa kamala okuyita Christopher Galukanda je anaitwogere mukwakubulira ebyebifaananyi kye muyina okukola tovaawo ku mukutu guno tujjanga gaba n'ebigambo bwe biti.